Baba Pulisira. Baba nze bino ebintu byenwa mweno nze ndabika ntuusa obutabisobola. Amaduuka gali indako nsooke nve nekwogera nsooke mpumule. Amaduuka eno gali wala. Waliwo kanaawe. Waliwo kati olw'okuba mmwe mwamanyirawo nze era simanyi. Omukyere gwonkoze eki nguleese naye gwoba obadde ogenda kumpa kwota ndi wakulya haafu kati. Olugendo naye lubadde luwanvu nnyo. Nje nakutumye gye wataategedde gwe. Ate gye bannange ntambudde n'entambula amaduuka nga siga. Waliwo kawoka mu kkoona. Baba naye nga kyo tukole bwe tuti. Oba obadde ogenda kumpa kwota ngenda kulya haafu nze sijja kutuyanirawo. Onaagimalawo. Naagimalawo ate empewuse nze n'olugendo lubadde luwanvu. Nze mbadde nakwerabidde n'okwerabira. Nange kenyini ntuuse ne neerabira nze kenyini nga ntambula ntuuka situka n'ekirala baba yabaffe muko ndaba alina ssente ziwerera ddala nebino ebintu by'okugula kwota haafu kiro kwota haafu ziŋŋamba omugagga bwayo y'ekibumba atta nti lwaki muko tabeeranga buli we mwetaaza essukaali kilo 10 akasawo n'akaleeta bwe mwetaaza akawunga ndowooza ko ne bwakaleka kubeera sitegayina omugaso bwe muba mwetaaza omuceere kilo 10 n'azireeta ettooke nkota oba ensabo ekintu bwekitu lwaki Junior wasanze byaweddewo okakasa ensawo y'omuceere eya sukaali munange byaweddewo layira wano era taata Enjo naye anaatera okuleeta obusawo bulala ojja bbula obwa sukaali bino mbikoledde gwe munaye nfumbe mangu olye kati ekitegeeza sukaali abeerawo nga mungi oyagala onuunako ekitegeeza emisana newe mbasimanya ennyonta ennumye we nandyetaaza akatunda tekaliwo nga nteeka amazzi ng'otabula onuuna onywa naye baba ekintu kino bannaye mwakigonja naye wasanze byawedde ozaffe twagala okugula bukoota bukiro buki naye baba genda otayalise naye nze kyemba saagala tontera supu omungi mu nkoko akasupu otekamu katono ng'ofumba saagala nnyo kasupu kangi n'ebifiyo kyekyo kimanyi ojja kikola oyogedde ku bifiyo ogenda kulya kifo eki kyemba nkuteerako si nze mwesosoze nnyo naye tompa kano akasingosingo kabamu obugumba bungi oba onaalya kyensuti oyogedde ku kyensuti baaba fe abasajja kasita okoona ku kyensuti oba otumaze nze nawe otajja kuziika kyemba nkola anyumiza gwakuwa nawe baaba genda enjala ennuma kanjira ntetenkanya wano mangu ye wandaba oli bubi naye babasembereze ku maduuka wano bannange tambudde nentambula maduuka gaku baba nedda ebyo ebintu sibyagadde n'akamu kugamba njinge yafuuse omukozi ate obukozi kawalakereza ennyendo ke kanaazisobola ngaako sima kano kagundi kano banna muko atakyusiza engoye engoye zibadde ziddugala nazigiddemu nenzisiibamu najje muko bannange muko kikyotalina ate kikyaki ate naye muko engoye ezo zintuuka ziyinza okutuuka zikutuuka obadde oyagala nkufuneyo kyotalina muko kuba ndaba oyambala fitting nange nyambala fitting atalina gwalinaani talina kyalina ku nsi kuno ate nze nkubuli omanyi abakazi bagenda abakazi nze nsaasira abakazi abatuyisaamu amaaso tebamanyi kye balina ate nze nkubuulire singa abakazi bamanya kye balina kati gwe oli musajja naye okiraba singa abakazi bakiraba bwe bati nze era baba nsiiba mugamba nti ebisikaati bikakanye mukobeera ng'omulabirira mukobeera ng'omubudaabuda muko musajja mulungi muko tayenda muko talabankana takola ki kyekyo tonzisa mu bigambo nika muko omukazi mwagala bwannamundigina nekyamulemu otegeera kati mukaka akapale we mba nkaagala akawungezi mba nsobola nedda bw'onoba ng'oddayo ojja paakinga engoye zonna z'oyagala ogende ne bwebe ye saati muko buli kyoyagala ojja kupaakinga ogende talina gwalinaani talina kyalina ku nsi kuno nze mukoba neimwe munnemeza wano mwagala kunnemeza wano emmere eyidde kimanyi mubuzibu bantu omaze edda n'okulya
muko sinnabatya enkoko era ngayo babagaye bagijjeko omumwa kyemmanyi ndowooza wendetedde omuceere nga bagikoze eki bagisaze ddera mamenjo bano efa ku bagenyi neyanza nnyo baaba muwe emmere banange nange oba ngenda kulira wano wabweru baaba emmere ajanguyiza mpadde omuceere n'akaguleeta ekimmanyi of course abaako n'engeri kati mugira mulya oleese enkoko oleese kale ogira omuwa mugira mulya nange kanzije kwata nemba zizi naye ogenda bikwata oti siraba ngeri gyogenda bikwatamu oba obigatte baaba kiki yene enteekateeka gye twateesezzaako mazima ddala nga yangenze nze kennyini yiyo baaba sisuubira nti eno enteekateeka yobwedda gye twogerako akaseera bukya natuuse kiki onaalya toolye ife abayogedde ne muko bwedda wayogedde ne muko tewayogedde nange muko bwedda ŋŋamba naye mbeera nze ndaba ejjawukanyeemukko mbeera eyawukanye etya baaba olabika owubiddwa sinnawubako munnange buli kimu nkikoze nga bwe nnino kikola yene enteekateeka yennyini bulungi nnyo baaba tekisoboka nedda baba nedda mukuta gundirya kiki fumbye bubi baba tekisoboka kubeera kyekyo baba wa bino bya muko tebinnabaako bya muko kiki obadde oyagala ki muko yennyini yeyaŋŋambye buli kimu nkikoze leeta olaba buli kifi kyonna kyonna kyewaŋŋambye kiri muno kino kisambi nosingosingo nedda nenkoko nkulu tate yagambye tagenda ggiri engeri gy'oli muko nayo ngikusuuliremu nayo yiino baba bino bifi byankula kibino byemuli eno waŋŋambye oyagala kyensuti mukamaga nakyo kiikino bino byebyensuti byeno baba tekisoboka nedda baba tekisoboka baba oli muntegeerayo entuufu otandise kunvuma kwegamba sitegeera sebo bwe mubeera eyo ebwayise wammwe eyo nga mujja muzunga baganda bammwe sebo mujje muli ebirungi wammwe ebibalemye okulya eri gye muli omaze ebbanga kisebo nga tojja kunkyalira baba n'ebyebwayise si bibi kutuuka ku kino ebwayise omaze ebbanga ki nga tojja kulaba ku muganda akabanga kabadde kayise myaka emeka owoza kabanga myaka emeka sebo ojje tukuttira enkoko siri muko ebifi bibino taata tandikira buli kimu kyoyagala bibino binjobya tandikira wano naye omuceere nga muleka ate kutujja kiki baba nedda naawe akakati juni omuceere gunta nakutte sente zange nenkutuma omuceere gufuuse kawungo guntambuze bba baba sagala nobikebere nga atabiryangako sebe byebyakuze ewammwe ojje wa muganda onolowooza nti buli kimu ojja kusobola osabe nga busabe tebigenda kukolawo wano okitegedde nakutumye ku dduuka nenkuwa sente zange wagenze kuwunyera nozunga nololambula wonawe walambula lengera lya togenda kulya baba onangira ebyomukyalo sigweyaŋŋanyo nnyo okwogera ebintu embeera gye twakulira mu mukyalo waluddeeyo nange nenditenkanya ebyanguwa osanze namaze eddogo yakawunga kange nga nakajjiisizza dda era oba onaalyalya oba toolye gwamanyi nedda baaba kati enkoko ya muko wagitaddewa yiiyo muko nayogedde naye bimwayogedde nze tebinkwatako nange wayogedde nange n'oli wayogedde naye kati ebyammwe naye tebinkwatako baaba kiki bwe muti bwe mulya wano gundi oba onaalyalya watoolye tambuluddeyo ebwayiisi baaba na juni yanvaako
Ni baba balimba nze akebwa yise sikabi bwe kati kana kawunga kali ku n'ekipapi ku oba akagula ku bachachu kano sijjaka bannange kano sigenda kalya togenda kalya kankayingizi abagenda okukalya gye bali mu nnyumba bangi nedda baba kikyati enkoko ngenda kugirya wagambye dda maama nnyabo tosobola birya bino era akawunga kali mu kyacu simanya kanakebwayise tekaligoza mbadde sikuwulire nkayero buyero ndowooza buba wasiise kasiike na nyanya olugezigezi oluleeta kwani lumpeddemu seba oli wano oyomba enkoko wazze ogiguze gwe wojja okutukyayira ng'ogikute tetusobola gisala anti omukaali eno baaba olulala wobanga okyala weetikkanga enkoko gy'onaalya sagala kundetako lugezi sebo ntetenkanye olye ogateko n'okumanyiira sisobola kumanyira baaba nedda kyasimbadde njogera myaka gy'olina enkoko z'odde tezikumala akambitwale abayagala banaabirya nedda baaba togitwala kiki baaba nzikiriza enkoko ngenda kugirya nekyacu goyise kyacu ogenda muli nedda ako kaceere jasimuna endoza kaigasi ngenda kulya emmere terina buzibu omaze nokkiriza yuni yasagala munange lugezigezi ndukomeza yo n'omumwa guno omumwa buzibu bwa mumwa naye nga gyo mmere ngenda kugirya tekwata nesupu omuwute sagala kusangamu yadde n'akamu kasupu keeko omanyi mujooga mumanyiira nnyo olwo lugezigezi njaddu kumalamu nanza baaba kati ate nommere era yenda ate era naye agitwa nange ye baaba eno embeera gye tebampisizaamu bulungi omusajja nangaye nti nkoko niye muno n'omuwa ekiwungo anange eno bwayisi yennyini sirina kyenakyusizaamu oba eti nina ofundako kale ovuna ku capati ovuna ku ca naye guno omu ndidde omuwunga ku nsi kuno oba gunnondoola bulo muko omaze okulya neyanze enkoko yange muko bakwadde enkoko okay era ndi wano ndi mukwasaganya oba ojje tukwaze ffenna nze namaze okulya ate mamenje akoze ate akuwadde ki kino mbadde manyi nti omuceere naguleese oba kiraba naleese omuceere akwadde ebijanjaalo ate akoze atya nakawunga munna nakwadde nakawunga ate gwe olaba muceere ogwo baaba mbadde manyi guno omuceere ogukwata nga manyi oba gwako naye alimba mu yandikuwadde enkoko gyafumbye akozeemu bubi akozeemu bubi awo anti nange binsobedde busobezi omuceere nze kennyini nze nguleese n'enkoko gyeri mu nnyumba oba agenda gikuwa kyaggulo agenda gimpa kyaggulo tomanya osanga emmere agenda gikuwa giri kyaggulo kuno ndyeko katono ntegekewo sipeesi kubanga enkoko gy'omuke bannamba ajja kukuwa kyaggulo kiyinza okuba agikutegekedde kyaggulo nga ngenda giri ekiro ya ate era nange mbadde neewunyiza neŋŋamba muko wange muko yaŋŋambye muko gwe genyini gwe wabadde aŋŋambye nti enkoko bagijjeeko omutwe kati nange tasobola kukola ekyo anti kati oluusi aba atereka sasira ti ekyeggulu abantu baganya okulya ekyeggulu nga kinyovu era nange mbadde neewunyiza neŋŋamba muko wange gwe manyi sobola kikola yensonga kamala omubuuza bamenjo omwadde ebijanjaalo ekyeggulu omuwe gundi nedda kyekyo totufaayo mbadde newunyiza neŋŋamba ye nedda ajja kuwa kuba muko olaba gwe kennyini gwe yabadde aŋŋambye ng'ate ekigambo kyo gwe nkimanyi nze nagiguze kyekyo ng'erina okuweebwa omugenyi wange omuko omukulu kyekyo kati ngenda nakulyako kati n'enkoko nkulu kyokola lyako katono otegereka ate olekawo sipesi yaki ate enkoko yonna ze nyinza nosalawo nenga ate
Noliako katono eyo gireke. Bwenzija n'enkoko nkulu eba yange. Kati kakati nze kaneetoolemu katono. Ninga ekiro mbadde njagala bwe enkya tusobola okugenda ffenna mu kibuga netutambula-tambulako mu kibuga. Baba tuja naye kibuzibu ngoye zampeddeko nja kuwa engoye nze engoye nagambye ogenda teka z'oyagala nze engoye nze sente nze buli kimu ninze baba kimanyi na kumanya kale kanzije weraba baba ayongera okulabirira kale ekiro waliyo enkoko